Senga, ffe ng'abapeelo you already tuli ready okujja ku Kanani. Omusumba waffe Bugingo alinga katugambe ye pasta waffe gwe tuyina owomu mwoyo, nze muyita papa. Olunaku olwo ngenda ku mobilizinga ba foot soldier bonna tujje tusabe ne pasta waffe. Kyengenda kusaba pasta bwe natuuka awo, kiri kintu kimu, asabire eggwanga lino. Era nsaba ba foot soldier bonna be tunatambula nabo okujja Kanani Land, basabire eggwanga lino, basabire President Museveni, abamwekweseemu abayaaya abali b'enguzi, abamwekweseemu abalabe. Twagala tusabire General Moses Kainerugaba, Mukama amulage, amulagire wala abalabe be abatamwagaliza abalabe mangu, because banja abamwekweseemu abajja mukozesa ensobi bamuleetera obukyayi mu bantu. So bye tujja kujja olunaku olwo tusabe, ate tusabe ne pasita waffe abiteeke mu esaala bigende mu maaso. Amanya bampita Joasha Book PLU. Ndi musajja contractor, ndi musajja ava Fort Portal Bunyangabu district.